Polisi nche ya leero ekakasizza nti abantu babiri be baakakasibwa okuba nga be bafudde okuva kwabo abaagudde kabenje olunaku lw'eggulo akaagudde ku bitaala eby'oku nkulungo ya Kira Road mu Kampala. Akabenje kano kavudde ku kiroole ekyalemereddwa okusiba, bw'ekyo ne kiremerera omugoba waakyo okwakkana nga kiyingiridde emmotoka ezaabadde zikwatiddwa ebitaala akawungeezi k'eggulo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogeddeko eri bannamawulire ng'ayogera ku byakafuluma ebikwata kabenje kano akaaguddewo olunaku lwa jjo. Ategeezezza nti abakakasiddwa okuba nga bafudde kuliko Judy Damulira n'omulala ategerekeseko erya musimenta era ng'abalala bakyali mu malwaliro bapookya n'ebisago. Poliisi era erabudde abantu okwewala okuvuga emmotoka ziganyeganya ng'agamba nti zino ze zifiiriddeko obubenje obututte obulamu bwa bannayuganda. Mukisa mubi twafiiriddwa abantu babiri. Batusiza mu ddwaliro bano mulimu Damulira Judy ne Musimenta Philipa. Tusasira banganda zaabwe naye tukubira abantu mulanga nti ogenda kuvuga motoka kusooka laba nti motoka yo motoka gyogenda kuvuga ali mu mbeera ki. Oba mbeera mbi gitwale makanika bagikoleko yoko vuge. Onyango era alumiriza nti poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza ddala ezuule ekituufu ekyaleese akabenje nga yadde ebiriwo byonna biragira ddala ng'ekiroole bwe kyalemereddwa okusiba mwekyo ne kiyingirira emmotoka. Tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza kubanga waliwo abamu batubulidde nti driver wa Ford Maroon yaleese akabenje. Omutoka yamulemererwa kati awo nayingirira motoka endala munaana ne pikipiki bbiri jo. Obubenje nga buno bungi mu ggwanga era nga poliisi enfunda eziwera erabiddwako ng'ekola ebikwekweto okufuuza awamu n'okukwata baddereeva abavuga emmotoka zigawedde ku mpagala era nga zino ze zisinze okutta obulamu bwa bannayuganda. Eggulu lye lino lisakiddwa Godra n'asasira Kurwa 44 eggulu.